kulya byenkana kibya sente mmeka na kubanza ontekira ku budget yango yange bere ku yechi chiri chi bucket echira cheke era bino bipakola anti echi ruwombo ruwa simanyo ruwombo ruwa muko iraga ruwombo ruwa muko ruwombo ruwa tata sa banga bali siria sibajeka osazeo aje wayagara Okiriza basoka kujja ne bankakasa basoka kujjeka ne bankakasa ntibalisiri chindekere chindekere kana samu ochita ochimediate re ni kanzi je togere kunso yobe chintu chotwala osana umwana no labira dalango zaddo mwana ngo zadde kazungu to kana kagenda kuva kati osubira kuva omuntu agenda kuva muno ngalinganga mama samu manyanga ngalinganga obulala obanna papa chiese amba sitaya kuchi kunkoko ensio nechimanyi kati daladala watali nkoko tutunulira mu situation yokolo luyimbo olwe nkoko wasabye zabadde meke bitibade bimeka ngo kolo luyimbo olwo ako mkuyimba just ofune dobozi sali denyenje kuba nabadde ni namu alusazine asiri mulamu asiri mulamu nyo ne sobola nga nobota bakalubiriza banno abo kona wande bifinga bimeka mampa de just obukoko buno zino zino ebu obulamba obukuba sama ebuno wande ke yawali abana bakolere wande ke much ne cha ochi ochi overlo oveni overlo echo obabye bimu ezifana nazino zebatonda ku KCC ekibaketi kimyufu KCC KFC ezo okay 2020 omako gwensa sage nenga left right ntandikira otata sub ready ladies and gentlemen ready fuck ngandegeza nti abachala be basoka baka ladies first echo okay Kati nomulambo gamba ki? Bana Uganda unakulwa leo tuli kuchi. Ulwa leo. Bana Uganda. Bali no tegera mu shooting a tuli kuchi unakulwa leo atulaba unakulwa. Uganda che tuli ko. Tuze kwega kwega se wa mpenda bayindi. Ntuyimba ya kalimba. Ngatisaba tata president we gwanga. Atute tudde mu tukole. Tudde mu tukole ngabala bwe yabata. Nabawa instructions nails opis yes mwambale maski munabe mungalo mukole social distance nafe tusaba atuwe byabatuwa atutetude mukole Tata Sam oliimba luno bangambye tewayimbye nayimbye ate kumanya nayimbye abo babetina basose nebasembya ye mpologoma zinasembye ye ani abayita okubera muliimba luno os abo mulangira suna okusakisi kutuyita koka suna eyafukubye ngoma obedde atuyambako okutuwandiikirako kokubanza siri muyimbi siri muwandiisi wa music naye yampandiikidde kyensobola oyimba ate nategeera nnyo kuba mmanyi amanyi obuzibu bwange bwe buli era ebigambo byange mu luyimba bigamba sikyaya ku ki ku nkoko ensi yonna ekimanyi kati daladala watali nkoko tutunulira mu situation yokola oluyimba olwo enkoko wasabye zabadde mmeka bitibade bimeka ngo okola oluyimba olwo ako mukuyimba just ofune dobozi sali denyenje kuba nabadde ni namu alusazine asiri mulamu asiri mulamu nnyo ne sobola nga nobota bakalubiriza banno abo kona wande bifinga bimeka mampa de just obukoko buno zino zino ebu obulamba obukuba sama ebuno bwe wande ke yawali Too much in nature, or chi overlo, chi overlo, chi overlo, oveni overlo, chi overlo. Obabye bimu. Ezifana nazino zebatonda ku KCC, ekibaketi kimyufu, KCC, KFC. Ezo. Just bwabadde bunana enga nga sisobola kulya nyingi. Okay. Muluvama lw'okuyimba nga sinadda wa Betina. Oluyimba no wayimbye mwafunye ekinyegenyege kuba nti otandika okuyimba. Nafunyidde ddala kubanga kati nalabye ne ngaya mu luyimba luno lwaki nze gubasembezaayo ne bagamba balabye amaanyi gange. Kati nonya muwandiisi Betina abadde ayogera nange ku bya kolabo nkyabirowoozaako awo wenyini wetutandikira nyabo kolabo wadde ne kolabo emu kolabo esingwa amaanyi kati akayimba kabaita long time kali katya kakoze katya mu lockdown ono katambudde bulungi mukama atuwadde ekisaaki akayimba ko kama olwokukolebwa bantu ne bagamba Betina alimu okwano ne reini ne maulana bigambo by'abantu era nga bogamba kye kituufu kuliba mukwanguya friend bukisikiso bwavugavuga mu video abantu bagamba buta ogenda bomba okayo ogenda bomba why nikwano jangi rain and maula tewali chemistry na naye nafunye mwe kiruzo simu bubi akayimba naye nkagala nnyo ati rain chali wange blasa blasa wange ekitufu kuvira ddala nga tana bana kola comedy twali naye fe eyo ebichi bichi era in fact ebinja ino wesagala kuddayo kwenyu naye rain bimanyi tana tana funa muntu tame
Mwana mwaloyo, baby chona becho. Chita ya ya. Kwa kubaba ni chifana na mama Sam. Na kiyo ndamanga? Kati nengamba? Yesebo. Urachi muda mukoma mkuyimba wuyimbi. Mbuta papuza. Mukoma mkuyimba wuyimbi. Laba inani buno budimpo. Buno waba na waba na batu. Sibu kole wadala, ulinacho. Nengamba? Mwini mutima. Kati muba muse yesu. Nga naba mutabasa nyiwa. Urachi munange. Mukoma kulongo time. Nga waliweli no weda gambu. Mbadensu wa... Raini kuyamita na bukisi. Mbuchisi. Owai. Ogambi ogena kumpa nange kubuchisi. Owai, tata sabu mudemu luache chintu temuchi ambu ya nechida kuleve dako. Temuchi making official. Ya abuzi zo chibuzo. Chibuzo. Nchikiri de abatulaba. Basabu ni manyagu. Na ya abuzi za mkati. Mbuzi sabu buza. Na mwengawi mwebuza. Mulaba Raini nono. Baba base. Yesu ogo kubiri baba batuise konyo baba why tuddemo awo kintu sine je nyinza kugamba kukibuzo cyatatu oba musaje afanana bubinyo tomusobola kuciwamba nze mbiyogereri tudje tafanana nabo tuwe budget yabasenga tuwe budget yabasenga ne bakojja kituvu seriously simu kusa omanye ba comedian baloza tusaga nyo bino sibya kusaga betina tuwe budget yasenga ba mama bali bameka bakoja bali bameka bali kucharoje ne kucharoje tugenda eyo tujja yo budget ye erinku mukoro ewaka bayina kulya byenkana kibya sente mmeka na kubanza ontekira ku budget yango yango bere ku eyi chichi bucket echira cheke era bino bibakola anti echi ruwombo ruwa usimanya ruwombo ruwa muko era ga ruwombo ruwa muko ruwombo ruwa tata sa banga bali serious bajeka osazeo aje wayagara Okiriza basoka kujja ne bankakasa basoka kujjeka ne bankakasa ntibali siri chindekere chindekere kana samu ochita ochimediate rain kanzi je togere kunso nobe chintu chotwala osano mwana no labira dranga ozaddo mwana ngozade kazungu to kana kagenda kuva kati osubira kuva omuntu agenda kuva muno ngalinganga mama samu manyanga ngalinganga abulala obanna papa chiese Okay, ngatuduka Betina. Yes. Akaimba kanu waimbie ania kuito kubira muimba runo. Manager Suna yankubira. Ni nange nsanimbera. Kubanga era Suna. Ania kuandikide bagwe waandikide. Banyambye ko simanyi nyo kuandika na era banyambye. Bakuyambye ko nti anyambye ko ne no o es nanyamba. Okubya akagoye ka amanyi ania ya design nze no bajita boyfriend tro with abasuze kuwamo sike cyo designer yabi manyo basuze wa mwami wasuze wa mukuru rwe bogera ko basuze waka. Either kwa we oba ku home ground. Sirawange era bino byonna. Muntu asuze uwo yo. Ne designing nganze kenyini ndabe kinyumira kinyamba. Ani abade ka makeup ako. Akaliko. Bamuita Karo Jingo. Yakoze ka makeup. Yes. Ngenda kufunira omuchalo mwala bamuita Zara akola bulungi ka makeup. Video shoot endaka kuatemu. Akola bulungi akwagala nyata akola bulungi. Tata Sam. Tona yimba sina kula ku setting atuduka. Oligenda kuimbanga kamera bazijewo. Video elimu abahimbi nsambu. Of course I'm not sure until baba tunamaliza na finale hilo. Na ye since we bali nange wenzize bakola. Abantu awe muke wakoze muriimba. Kati. Kwa wewe mungu wa ubalabe. Kwa bidongo bidi oba unyimbe kapera. Ono kwa soke gugarewe ngeriju wabade guwa ya sembie hii. Soka kewa imbie mu. Betina Namukasa kansabe. Esala ya fe ulirwe. Baimbi tutebwe. Tudemu tujoge. Kubanga music is life. Awatali music. Ne Betina mwemu imbie mikulu ni mbaga temba devu. Ingo ukabi mamu. Mkwano. Anti laba yu. Mkwano na jote chichari. Omuntu akukuliriza. Omuntu akukubile simu na gamanti. Kwa gala kumukulu. Nena kugama. Na bansabi ya bantu watana. Kwe mituwa latana mbasaka. So nechika, ne budget ya salise. Yomalirizanga togenzi. Motoka yoyo yenyewe mitwalo ndoza asatu. Asatu. Kati wagenda kugenda kona wa makeup ayinofuna urugoye baba telofuna. Omugala yamba de chi green ne ina yamba la green. Kozo no ye green? Ono papo. Ono pinki. Ono red. Ono. Chibulaka nenga chibava va mwechiri. Ndo nyamba de chinange chivava. Star boy, yamba de wizikidi ono, wizikidi. Okubye. Ino kala bajita ye wizikidi. Ya star boy. Ne big eye beba star boy tumanyi mafuta. Ino kala chi wizikidi star boy. Bulaka ne star boy.
Amanyi gaja kweyongera ate nebyenfomba mu studio mbijeyo mangu. Amina, thank you so much. Yabade Betina Namukasa nga ali kuluyimba muzeyi tute project esombodde obeere saba yimbi abenjawulo. So katuyengere twetole mbwe timpola mpola tuongere kubanga tutanya tulaba abali ku seta bala bagamba ki. Of course what chali mpola.